ndaawo lwalero yakusomerwa embalirira yeggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujya 22222 ya44778 embalirira eno yakusomwa ku ssaw 8zisn ku mukolo ogunaabeera mu kisaawo kya meefuga ekkolola omu kampala embalirira eno yayisibwa paalamenti mu mwezi ogw'okuna yakenderako okumbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi guno ogunaatira okuggwaako ebadde ya trilyoni 45,num5 mu mbalirira empya ensimbi tuilyoni 15,n'obuwumbi 115 zaakusasula mabanja gavumenti gezeyeewola okubaako emirimu gyekola nga zino zikola ebitundu 3mu 4aku buli kkumi ku mbalirira yonna mumbalirirayo omwaka gweby'ensimbi ogugga gavumenti yateekaateeka okukuŋŋaanya omusolo gwa turilyoni 22,n'obuwumbi 422 ensimbi zino zigenda kuggibwa mu bintu gavumenti bye yayongeza omusolo omuli omusolo ogwa data gwa 12 k bl 10 nga guno omusolo gwe gwaggyeewo omusolo ogwa ott banansi gwe babadde beewoma nga bayitamu kukozesa akasumulu za aka vpn buli riita y'amafuta agavumenti yajyongeddeko musolo gwa kiringisi kikumi nga kino yakikola okuggyawo layisensi gye yali yasooka okulangirira ku buli motoka nga mu kusooka yali esazeewo nti buli muntu alina emmotoka etambulira ku luguudo lwa uganda buli mwaka alina okugisasulirang'ensimbi mitw km 2 ate n'abapikipiki emitwalo eaan buli mwaka okuva nga ennaku z'omwezi limu omwezi ogw'omusan omwaka guno buli kiro yennuuni yakusoloozebwako omusolo gwa bitundu munana ku buli kikumi ku bbeeyi ya kiro yennuuni mu mbeera y'emu buli kiro ya zaabu at annalongoosebwa ng'afulumizibwa eggwanga gavumenti yeetaaga okumuggyako omusolo gwa bitundu kumi ku buli kikumi ate nga zaabu musunsule era alongooseddwa ng'afuluma eggwanga bulikirooo yakusoloozibangako musolo gwa bitundu t5n ku buli kikumi okusinziira ku beeyi yazza bwebaawo buli kiro yataaba anafuluma eggwanga okukolebwamu segereti gavumenti egenda kumusoloozako musolo gwa btundu m8naku buli 10 ku beeyi ya kiro ebaawo buli kadde buli muntu oba ekitongole okufuna tenda mu gavumenti yakuno ne gavumenti ezebitundu yafuusa ekyabuwazi okusooka okubeera ne namba omuntu kwasasulira omusolo emanyiddwa nga tax idntiiction nbe 1i onoomusolo ku nyumba n'ebizimba ebipangisibwa nagwo gavumenti yagwongezza gavumenti okufuna ensimbi okutuukiriza byeteekateeka okukola mu mbalirira eno yateekateeka okwewola turiliyoni 2 nga ku za turiliyoni 11,489 zaakwewolebwa bwewolebwa okuvaawa no munda mu ggwanga mu mbalirira y'eggwanga eno egenda okusomebwa olunaku olwaleero eby'okwerinda obutebenkevu n'ebyentambula bye byasinze okufuna omutema omunene gavumenti mu mbalirira eno egamba nti esiro omwaka gw'ebyensimbi guno egenda kuliteeka nnyo ku kulwanyisa obwavu mu bantu ng'eyita mu nteekateeka eya parish development model ngeno yateekeddwamu ensimbi obuwumbi 120 ng'entandikwa yaayo abasawo abajjanja ba covid-19 mu ddwalire mulaga obalabudde bannauganda balina obulwadde obwensigo balyekamanye mu kiseera nga kino ekizibu kubanga covid-19 bwabakwata koamenya mu jjenj ekkalu amawulire agava ku ddwalire mulako gagamba nti abantu mukaaga babadde baakalongoosebwa ensigo ekirwadde kya covid-19 kyabayoddedda era abasizza ku byuma nga waliwo n'abalala basatu abaafa sabbiiti ewedde dkitr robert kali esuubula omukugu mu kujjanjabaan'okulongoosa ensigo yasinzidde mu kulambula ekifo eky'enjawulo omugendo okuterekebwanga ebitundu by'omubiri gw'omuntu eby'omuwendo ekiyitibwa organ bio bank akossa ettendekero wamakerere n'agamba nti buli muntu alina obuzibu ku nsigo yesaawa yeekuume Three patients of transplant to COVID. Yesterday I lost one. One of my longest patients of eight years on transplant because of COVID. COVID got them. They went into the ICU and yesterday one passed away. The other, I have like six who are sick. I've managed to save two who are still very sick. mu lulumba lwa covid-19 olwasooka omwaka oguwedde omusawo dkr micae mucitwe eyali yoakalongoosebwamu ensigo obulwadde bwa covid-19 bwamutta bw'atyo n'afuuka munnayuganda eyasooka okufa mu mbeera efaanana bw etyo okunoonyereza okwasembayo okwalaga nti ku buli bantu 1 bosanga abaweezeza emyaka 25 ku bba okubaako abantu babiri abalina obuzibu mu nsigo wadde nga bangi tebannafuna bubonero oubakakasa nti ensigo zaabwe endwadde ekkanisa yabaadiventi eyisiza ebiragiro 12 ebinaagobererwa abakkiriza mu nn42 ez'omuggalo oku masinzizo ezaalangiriddwa omu kulembeze w'eggwanga yoweri kagutati buhabuwa musvni mubaka bw eri ekkanisa omulabirizi wa central uganda conference omusumba asamweri kajuba agambye nti teri yo kkanisa n'emu mu bulabirizi buno egenda kuggulwawo okwewala abantu okulwetabulatabula omulabirizi kajoba agambye nti ekkanisa esazeewo eyimirize n'emikolo gyonna egy'enkizo omuli okubatiza n'okusembera ku mmeezi entukuvu kubanga emikolo egyo gigenderamu abantu okukwatagana mu mbeere n'ekkanisa etaddewo era esazeewo ettukiza ekkanisa ezawaka era akisaliddwawo nti okusinziza mu maka kwa kutandikanga ku ssa wassatu ez'okuncya nga bwe kikolebwa mu masinzizo era n'ennyambalalina okusigala nga y'emu n'eyamasinzizo omusumbakajuba alabudde abanaasinziza mu maka gaabwe beewala okukyaliragana kubanga kiyinsa okuvaako akawuka okusaasaana mu nnaku zino enkiiko zonna omulin'enkuŋŋaana ez'okubuulira enjiri zikyusiddwa kati za kubumbujjiranga ku mitimbagano oba okulindako okutuuka ng' embeera ekkakkanya emu mu mbeera y'emu kirangiriddwa nti ne kampu miting ey'omwaka guno egenda kubumbujjira ku mitimbagano ne ku mikutu gy'ebyempuliziganya emirala era omusumba joseh sembusi yalondeddwa okukulemberamu enteekateeka eya kampu miiting y'omwaka guno abakulembeze mu disitulikiti y'e kayunga beekubidde enduulu eriyaafeesa eyassaba minisita weggwanga ekwanaganya ensonga z'ebigo bitalaze okudduukirira abantu abaakosebwa amazzi n'okubbibwako ettaka kalumanywerono ali mu gombolola yo ebbajjo ewali amazzi agamazzeekoabantu obwekyusizo n'ekibba ttaka mu kitundu ekyo okusinziira ku bakulembeze mu kitundu kino abakulembeddwamu amyuka ssentebewa disitulikiti yekayunga ajowerokayiira amazzi gaalumbi abantu mu kitundu eky'e ggaliraaya era obulamu bwawe buli mu katyabaga olw'akazambie akulugutira mu mazzi ago bano bategeezezza gavumenti nti nabo balonzi era basaanidde balowoozi bweko nga bagabanyizibwa ku mugaati gw'eggwanga lino bataasibwe kubanga obulamu bwabwe buli mu katyabaga abantu baffe bali mu mbeera mbi tuze tukuba omulanga ebbanga ddene naye temuvuddeyo kutuyamba mu kifo ky'okudduukirira abantu abbafunira owookusula ekituufu mwesuulideyo gwa naggamba galiraaya y'emu ku magombololo agabadde ne magombolo forest reserve ne public lands eziwerako naye zonna bazitunze ne baziwa abantu abainvesitors okulimirako ebikajja ate nabyo ebitatuyambye abamu ku batuuze basabye minisitule evunanyizibwa ku butonde bw'ensi n'amazzi okulambika mu bwangu abasiga nsimbi abeezinze ku ttaka eriri muntu bazina ebifo ebitasaanamu makolero kye bagamba nti kye kimu ku bivuddeko amazzi okwanjalira mu maka gaabwe ebbanga abantu b'e ggaliraaya lye bamaze nga bakulukusa amaziga balajjana nga bakaabira gavumenti ebadduukirire ku nsonga y'amataba nsuubira gigenda mu myaka etaano naye tekuli n'omuyeenyeenya olwo nze nkirabanga akabonero ak'obunyoomi n'obutasa kitibwa mu bantu b'e galiraaya olwo gavumenti neebawaayo nti bafenga mbwanga tekuli ayamba kubanga amalimiro gonna gatwalibwa emmere yonna ebaweddeko abantu b'eryankuta tebakyalina mmere mu byemizannyo cilabu ya wolves ekucyangira muligye yabinywere eya uganda eya puremier league ebungereza eronze mu nnansi wa portugo bruno leege ng'omutendesa omuggya wa kilabu eno okutandika ne sizoni jja eya 22222 bruno leege ow'emyaka 45 abadde talina mulimu okuva lwe yayabulira kilabu ya benfik ey'e portuga ku ntandikwa ya sizoni eyise ono oku cilabu ya woves azimbigero eby'omutendesi nuno espirito santo eyasuddewo omulimu guno ku nkomerero ya sizoni ewedde olw'okulemererwa okukkaanya n'abakulu ebweri w'eggwanga omukulembezi wa amerika joseph robinet joe biden akangudde ku ddoboozi alabudde russia nti teyejjuse ebinaagituukako gyebugye mu maaso singa tek akyayise ebikola eby'obulabe pulezidenti jo biden mu kiro ekigeesezza leero atandise obugenyi bweobusookedde eddala ku asoke asookedde ebungereza mu lugendo lwe olw'okuzzaawo seruganda sseluganda n'amawanga agaali mikwano gya amerika ng'obwa seruganda obwo bwali bwafa ku mulembe gwa donald trumpu baideni ng'obusungu buju lw'okumwabya agambye nti waliwo ensonga ezeetaga okukolwako amaagu ddala nga zonna zikwata ku russia omuli enkozesa y'emmundu n ebyokulwanyisa ebirala enkyukakyuka mu mbeera y'obudde amagye ga russiya ageewaŋŋamizza mu ukrayini russiya okusomola ngaebyama by'ensi endala ngaekozesa intaneeti ne kompyuta n'ensonga ey'okugalira akolira olutoluvugannya gavumenti mu russia alexi navallany ku bugenyi bwe era biden asuubira okusisinkana n'abakyala bwa bungereza mu lubiri lwe windzo castle yeetabeene mu lukuŋŋaano lwamawanga akirimaanyi olwa g7n era yeetabeene mu lutuula lw'egyeri omukago ogwa nato